Essuula ey'ekkumi. Emmeeme yange ennyiye obulamu bwange, nnaafukumula okwemulugunya kwange. Nnaayogeza kkabyo lya mmeeme yange. Nnaagamba Katonda nti, Tonsalira musango okunsinga, ntegeeza ky'ova owakana nange. Okiyita kirungi ggwe okujooga, okunyooma omulimu gw'engalo zo, n'oyakira okuteesa kw'ababi? Olina amaaso ag'omubiri, oba ggwe olaba ng'abantu bwe balaba? Ennaku zo ziriŋŋa ng'ennaku ez'abantu, oba emyaka gyo ng'ennaku ez'abantu, n'okubuuza n'obuuza obutali butuukirivu bwange, n'onoonya okwonoona kwange, newakubadde ng'omanyi nga siri mubi, so tewali ayinza okuwonya mu mukono gwo? Emikono gyo gye gyammumba, gye gyankola, wamu eruuyi n'eruuyi, naye onzikiriza. Nkwegayiridde, jjukira nga wammumba ng'ettaka, era olinziza nate mu nfuufu. Tonzituludde ng'amata, n'onkwasa ng'amata amakalu? Wannyambaza eddiba n'omubiri, era wangatta wamu n'amagumba n'ebinywa. Wampa obulamu n'okuganja. N'okujja kwo gye ndi kwe kwakuuma omwoyo gwange. Era naye wakisa ebyo mu mutima gwo, mmanyi ng'ekyo kiri naawe. Bwe nnyonoona, kale oneetegereza, so tolinziyako obutali butuukirivu bwange. Bwe mba omubi, nga zinsanze, era bwe mba omutuukirivu, era naye siriyimusa mutwe gwange, nga nswazibwa nnyo era nga ntunuulira ennaku ze ndaba. Era omutwe gwange bwe gwegulumiza, onjigganya ng'empologoma, era nate weeraga ow'ekitalo gye ndi. Okomyawo buggya abajulirwa bo eri nze, n'onnyongerako okunyiiga kwo, ebikyukakyuka n'obulwa biri nange. Kale kiki ekyakunziyisa mu lubuto? Nanditadde omukka, so tewandibaddewo liiso eryandindabye. Nandibadde ng'atabangawo, Nandisituliddwa okuva mu lubuto okuntwala mu ntaana. Ennaku zange si ntono? Kale lekera awo, ondeke nsanyusibweko katono, nga sinnagenda eyo gye siivenga kukomawo, ye nsi ey'ekizikiza n'ey'ekisiikirize eky'okufa, ensi ey'ekizikiza ekikutte ng'ekizikiza kyennyini bwe kiri, ensi ey'ekisiikirize eky'okufa awatali kuteekateeka, era omusana gwayo guliŋŋanga ekizikiza.